Alright, babita SB4 selector wakabi. Tuliko SB4 media. Chitufa tuke yanza yunayuna jyo sinzi dokubelanga otrawa. Oinzo kubango li Dubai, oba Abu Dhabi, oba Saruja. Baita Saruja? Sharjah, Ajmala, Salakaima, Fujaila. Okay, yunayuna jyo sinzi dokubelanga otrawa. Tukwa nilizanyo. Atene nere ilo tukwete de show eno. Tulubade tuludenga tutujukutu sako. Na ye olo kusaba kugwali yeyo. Noku loku kiliza lwa Mungu. Tusaze wata tukomezeo. Tule mu season ya December. Festive season. Tujisembele de. Eda gwe wena wena. Soka ni kwa ganti. Merry Christmas and Happy New Year. Tuliku SB4 Media. Tugusa ensonga. Season yoji tulimu ya wasama. Abasama bata ndiso kuda. Abasama bakomyewo abamu bagenda kudda naye buli omu kyajje bweru waddembe okujja ku SB4 ne tosharinga ko n'abantu abalala abamu bajjeyo ssanyu abamu bajjeyo nnaku abamu bajjeyo sente abamu bajjeyo ebiwundu abamu bajjeyo bulema nzikirizo nnaku olwaleero nkutuuseeko kyali wange no gaya ludde nga nfulabunga ku SB4 media era nga y'omu ku basajja basooka okusubscribinga channel yenu kiva nkugana nayo gwali eyo subscribe to my YouTube channel atera o likinge o sharinge o commentinge unakuruwa iron kwete de mwana mulenzi Richard ava Dubai afuride ye sanyulinji nyo afunya akasente aguzama motoka ama poloti asimbine kalitons acres mukaga tusanse okulaba nengo kusanga sebe jibariko SB4 amanya gange mkwaya Richard aka Vendetta Rich Vendetta, my YouTube channel. Rich Vendetta? Yeah, man. Msajja mgaga. Tukula wa bling bling. Sawa za jambe. Ndimu kakalu kanyi. Ndimu tete nkanya. Tete nkanya nkakalu kana. Digeto yuti. Just into wana ulambuansi. Kwa wango muyimbi. Wadok okubalaga. Siri muyimbi. Nenja kana nyo music. Okay. Yeah. Adela siri promoter. Dubai njivademu. Miaka katinduza. Ngenda mwetani. Nekatinda jivudemu. Na satoli nze mu Uganda sikyali musama azikati ndi mwana wawo anu yenyine nyine Okay ndozo mutege damita Richard ava Dubai agara tunyumeza ku kabozi ke Dubai mboze eno tegama tuuliriza oyige osome atoko ku ke Dubai Okay Uganda eliyetia Uganda enyuma nyongo ina mwaka sente ensi iyo yon chemanyi buli munsi mu mtu mwabera ava sebera nnungi nyo so Uganda nsi nnungi nyo bibawo byo butebenkevu bikina kinebo bo ina mwaka sente Uganda sinunji nyo Okay otukami Uganda sinunji chechaje kujja mugende Dubai bera ya bwavu bera yala notetenka nyoroga bona agende ebweru oje kuboma zo kuchikuwa songa siwe kiri na yogeza ako kale muntu wabatambude ko na agende ebweru chenkana kana tasigadde wane bisere bisinga dala munsezo skanavia countries zibagaba obotuze zitali zino zibabu walabu at least ndi solo chuse embere eliye beranda anti akasente obwero kafuna fine kachinga kasinga ku Uganda tinda wana bana banji basomye bikingira twali ki twali milimo kati obotete kanya mwa kasente konga oyongera yolo za bijabba birungi na hisi za barabu zizo zili so principled bintu byazo si byangu si bya mitu byogama ati mtu ageze mu myaka enough ne sente si changu nekati byonna na bigenna bigezaako nimbira banekati wenkomi onse torinze nizo bana funa maka senta katono tono akokwebezaawo nabula mutubumberedde bwangu Okay twagala okutegera Richard omutuufu yani amanya matuufu Richard bamuzala wa era plan ya jijja gavant kangende Dubai nji ya kasente amanya gange amatuufu nze mukwa ya Richard banzara mitiana jibanzika jenkuli deje nsomedde naye ngatemba ni wano esegoku tuina wa maka kitafa ina wa maka kitafa wa bakazi banja ulu yagenda tuina wantu awa ufunenge wafe nyini jenzi kwa mitiana na ye yawe na mwalo kusoma ni nkula kula kuma chibuga ni uta bulunji nengenda kukumazi kubizinga ni nsubu lako ebidime akuli business bogo ya sukali ndizi bichine tetenka nyangiru manyomu fubuka so miyako nila agenda yo yali nalimara S6 yangija yali biri muenda ne mbera ko mu kibuga myaka nga ebiri nengenda eri 2011 ne mva 2015 nengenda Dubai so Dubai na mara emyaka ena Okay plan ya Dubai je tyo gama kangende Dubai era chava kuchi plan ya Dubai ejange mbera jimazo kula wano ndaba sijja kumara ko tete nkanya chikuyingira mbongo
kubo ugama mtu ali nyenyonyi chikubera mbongo goboloza ndi boli nyenyonyi obero maze tujja tukeringo yola buyozi sente zibaje ezili chikubera mbongo chofula ba nti olino womulabula tabuka yaba manyibo ninyenyonyi nzira ndi mugaga songa siwe kiri sibo kiri dala musiza abarabu siwe kiri omulundi nogumu just mukisa kwa katife nze mbye nagenderamu twali abantu banji twagenda abana basoka twali ngana mbatano naye abasobola okumalako bali ndoza abaana abamalako abafunye namu kale abapanga ati nibagenda ne munsendalo z'abaana nga 15 kwagaana mu atana basoka fogenda fika anakwetera diru yokugenda tuve mpola mpola anakwetera diru yokugenda diru yokugenda ebweru naje yingiza mbwomu lwembeera y'ensi nakolanga nga ndabateziwera z'okufuna bakadde n'otetenkanya nekagwa nga tolina kyokozeemu so ngiro kibala abalinga abalwa kiseyongerayo ebweru nze kenyini nakyeteera mu nzekka ninteekamu akubya ataano akubya abiri akubya asatu anti bagamba nti wabiriwo agent byaba agent obimanyi nasooka nengezaako mu Middle East nga oluyingira bw'oti ku mulyango osoma billboard notice board ebeera ebweru bitwala abiri mugumu ebiseera ebyo kati simanyi unrefundable fee okubuuza obubuuza ku reception osooka osasula emitwala abiri mwogo so olwawulira ebyo ze ninga nsikwagana nababbi nentabula butambuzi ne nvaawo nga nentandika okuba nga njagala nnoonya any agent nti wangamba teekamu sente bwe zityo bukadde bubiri nti oba ogende bwe kityo ne nva ku bya kampani nensalawo ogamba kangende bwomu ne mbigezaako naye onaakubba ataano onaakubba ensanvu bwe bityo nga bazibba batyanga omusangana ga nti ataano nadduka kati yakukakasa nti ojjafuna visa waluddi lweriwo wa security naye mbujja kumpa bukadde bubiri naye osooka kusasulako emitwalo ataano nakulaga ne baatutte mu butuufu ogenda olaba nga alina baatutte kumbe nga abakuyiiya oluusi kisobola oba kitufu naye nga byesibyemu ekireeta obuzibu wano mu Uganda nti abantu abosobola kati nga gwe SB4 sobola ofuna diiru yogenda ebweru abaana nga baagala 10 n'otwala babaana 10 abaana 10 ne bajja nga bakonekitingako abantu naye nga eri tokyayinayo gy'otwala abantu oledi bali 10 bajjula kati nawe n'ogamba ti nnaasubwa akasente ntaliko okubba abantu mweyengeri oba okitegedde bwekibwekibe okay otobye akubye 10 akubye 5 akakadde kati ogenda otya kati mbeera ndi awo mpulira ku Dembe FM biri byonna byentaddetadde mbona bakyantadde ku pending bonna bangamba ojjagenda visa bimanyi jangu kola interview omwarabu abadde wano obimanyi nga bakuyiiya awo neva ku mirimu gyonojja nagamba omwarabu interview yakuyiseeko obadde budde bwe buti kati bakuyiseeko ekyo nokivaako nagamba ojja agenda kuddamu interviewing so mu ebyo mba ndi ku Dembe FM ngenda owulira kyali bamuyita Shafiki ebiseera ebyo Shafiki yani omusajja musiraamu ali akola ka Shafiki Kaima ng'alanga kirimu ugende bwero otabula esi passport biki jukira bakubbye ebyo oyagala genda kati nga ndaba Shafiki Kaima yali ebiseera oba alina gundi gye batambuze ya music bana sooka nengendayo ddala ku kitendo nebanga nti baliyo naye bagenda kuba ku bakayita batya akafaako kajjawo nga ku Melody May ng'ogenda nga bali ku mirambi nga bakayita ku mirambi eseguku bayitawo katambwa waliwo akafaa bakayita oh my god I'm forgetting naye ku Melody May opposite waliwo akafaa akali kajja kati bakazimbye ka flat akafaa kakacha kalibwamu kalinga kabala kabala kapabu kamanyi kati nengendayo ne musisinka nampa enamba y'omukyali yali abiconnectinga ti wane Uganda ojja n'ofuna diiru gwe bloka n'oteeka akalango ku lediyo ogamba oyagala abantu b'ebikumi ebi oba bisatu okusinziira ku diiru gye baba kuwadde okuva ebweru kati ono yali omuvubuka ali eri bloka n'afuna diiru nga baagala abantu n'agipasingira nazaalawe kati nazaalawe nga yatukuba akakasente okitegeera kwanze nava wano bamaze okunsayiningisa eipapula ngenda funa miliyoni 2.5 n'obwa supervisor kakadde miliyoni 3.5 era obwa supervisor nabugula buguzi kakadde bo nga bo ngebirabe nasinabibala so nge nengende kusiwa diiro era nga mmanyi kufuna ate nze ngenda ba supervisor ngenda ba sikole eri ngola omulimu kyogo bali bambalidde bagenda ku bya construction n'okukola mu dewa kituufu ebya dewa byali bituufu dewa is Dubai Electricity and Water Authority byali bituufu era ne sente zaaliyo twasayininga nga tuzira miliyoni 5 zeri mu wano ze miliyoni 5 za Uganda naye kampani sente yezitwala wagenda na kampani ki okay kyange kizibumu nagenda nga tugeze diiru eri afunye diiru diira nafuna diiru n'agisindikira n'abantu be
ne pas couper calango n'engue danga n'engue demu campagne campagne quoi y a tout quoi y a bili chimu n'engue te tout mani comment zéné ça souli a visa ticket y en a n'tingue dering n'engue da couper la super visa n'abana banga baru abara la bagen n'engue po chimani ne campagne y bajita AAS y bajita ASA da AASA ASA Middle East Company n'engue te wana mo Uganda ri Dubai it's a wide company kuba dealing with Qatar Alain Jordan mu UAE yo namweri amanyi nyonyonyo company eyo nejuda abayindi abayindi bayonona ebintu buli eri babyonona ebintu byonna kuba ebintu byeri bya companies tukizenga bola kwa Sarasini wano kwa Sarasini akole uwo omwe mitwala 5 ne ku company jisoso amwake mitwala 10 kye kiri e Dubai mu kitabo kitambula so twagendo tukeri ngabirala nnyo ngagobe tunyumiza olugendo e Uganda ovuddewo watukira wa so Uganda tumala bali visa full miwaso wiki emu batwa de ticket ka balance ko naka sigadde yao ino kumango mazoka clearing baba yo wiki yao obenga okiria linzo tu kere bosanze bifu nenge ne baba sigadde bafunye sente za ba agent bwishite bwichibera so vawa ne Uganda bamazo twa ticket yiti tu katwa tukena ku Spina Beach yawe twasinzira bakwa coachinga mugabo manyo kuitali ko kisawe amuro tukochinga mu naera munyigaira akasente babiri ndaba ali batugambe package anga tuli nyanyonyo tugenda Dubai omaid bobero ogende Dubai dananga tuli nyango kunyonyi obero manyi yiwe ichitegeza Dubai chikuba chikuli mbongo kumbe omuntu asobola okubera nga ali e Dubai omulanga ali Ajman nene wabagamba oge ndi Dubai okitege doba neziri 7 emirates zegatta nezikole chondo chabo arabu chibata UAE nate arab emirates so basaje batu sa mu Dubai twatukira ku sawe che Dubai ne batu twale bayita yo Sharija zizi emirates yelinga kali mu nkula kula yelinga ya kusatu ne Sharija ne katinga bora mati Kampala na yayi ne byalo ne batu twale yo Sajja bayita yo Sajja industrial area otukeri atukene manya tikatintandi so buddu buli obuddu bwenyine washakazuru kuba twatuko budde bucha zali sawanga 14 mu kitundu abantu babatanisa dolinya ebimoto kebyo ekimoto kachinzo kukana katukuje ye Sajja mu industry yeyo ne chikutwala ngogenda kolya Dubai ne yeyo ejebirali kati kiringa obo kuva wanogenda ngogenda kolira ambala jukira izi ngudo zeri bazikola mu nkola timboro kesubira kuduka speed 12 nenga asho kuzinuzire yirandi zola zibasi emoto kangedu kira ku lugudo speed ye yatija manataji kwatako so mtu labavugire sawe mu kitu labanga mtu sembalala natuka ni ndabira daninga ha nono jetuze ngada bachalo nyono singa Kampala je biri chalo ne kusinga Kampala ngando kati bunzije kubuddu tutuse anjali tuluma ngabo manye ebyo nyonje bachi nsati kwali na miru batulete de chapati bya kamula ali msajja tuvudde anasiria ku chapati sijitegera kamula lisimulia ne rwenjala na kiri ako nga bwenywa amazi ne nchibya ko nga bwenya amazi nga kati ndo zizendo kufungwa balabala bucho lunako olumu olunako olu kalu twatu kalu nnyini batuletere bigo bya kampani baba letia ovulu nga bolaba wasasi bakwambaza uniform jogendo kole ko kumulimu nga tozo mugendo kole na katuka katwa katuka kiri ya dokotegereza ko mbera we eri ya chito ina byogenda kulambula eri dungu jebatu ayo sharija industry ya tuna byogenda kuwana wafanagani wali wanu wafanagani watena chobo ogenda kulaba chipya teri chipya chobo ogenda kulaba so ngobula buli wombo wafanagira wo tambula muno tambula mutugeze half mile tuso akoda wo badde binda so debya bifanagana wabira wafanagana ati bobira tugeze mu Dubai mu daily changu nyo kwate chivuga na yeye mu bikampani je baba kusije batu sindikeyo kuba basajja bano bali bakimanyi nti abana bajja kumala be kalakasi kinaloza tuvuya batu twale iyo jibatu pangisiza mwanamwana nga mwave eno mwage twave eno twali abana anamba 5 basuko genda by the way twachusa nenye kwa batwalira mu packages yabiri mu basatu na abiri mu ababiri niyo tugenda kutuka eri nitubanga tuli anamba 5 basuko genda ila mu company yo faba alimu abaduga vufeka so batutuka batubulide mgenda kola batubulifinze mu nono bloka ja atubulira ateli byakote mujire kintu kyonna mgenda kuba mfuna akasente kamwe chokembera atubelera nzibu nnyo nti okutuka eri twasaini nzo sente endala tutuka eri nga sente endala babitu briefinga mu mgenda kuba mfuna sente tugenda zukonvertinga mu nga zibira mitwala 5 nga mu 8 mwavu eno nga masubira sente mekazi mwino ofuna sente kenyini kama kuogana saini nga milioni 2 kitundu buli mwezi ne obwa supervisor na bugula olo tukeri nabugula kakadinga mbafuna 13 mbitane muzeri dira munga wanoze milioni nga 3 ne kitundu
muze Uganda ntukeri ngafuna lukaga nenga sendi zesaininga mu company milioni 5 ni overtime boss katukosanga 12 hours balikosanga 10 hours nga tukola 8 hours nga mu UAE longa bwegamba ne 2 hours overtime the 10 hours na yenga ne overtime te bamutu abatu wolo lukaga tinga nokulya kwekulisa katubagiro kali kanje kwekala kasa lukaga zirimo zinga mekeza wano lukaga lafule jirimije mitwali rankaga Ovude Uganda ogenze hizo kwa tuje byo banda babigwa ko da Ovude wano ogenze UAU kokoya nuso ni mukaga Nava wano nganza ininze sente ndala bakutuza mujukuriye agent yakikutuza mwatenda oyagala gendo bwafu bakulumada agent yakulaga nti ogenda funa disente ndala era no bisaini ngabino bi agreement bibo sainize bikoma wano yugasi yakoba wano nebo batuli nyankunyo batukola ki tamanyi Boma yinti usaini zirani wano boboli ya mabanji ogaliga denango mayinti ogenda genda rio yole. Kumato kano wana mrogama. Kukidiyo ni sato chitundu. Ni wana mati deku kwa mchitundu ni mbanga sevinga kwa kawo ntio mkadobu. Peke yake viva bifu. Okay, omunu jaliku SB4 Media. Tudiku kabozi ke Dubai. Msa jona tuwe. Tuinembozi mpavu nyeyo kunyumia kuna yengu kama chitu chemugwe. Ubangu olieyo. Nganawe onakwe mbozi yo. Je wali aga dokushaidi ngawo kene mikuano jafababa gana mafabari ya Uganda. Nganawe baine chulozo choku kende weru. Enaba ya simu ilikuwa screen yoko. Yogeno kubango itako kuba. Oje nawe kushaidi ngawo kuna bano no. Kastoriko. Kwa wafuna ye Dubai. Oizu bango otofa Dubai. Oizu bango va Qatar. Oba Jordani. Oba uwa. Na yeye kubakwe simu, tunyumiza kuna tuweyunge ko, tutule tunyumimu ko, na wakabozi. Tuye nelichadia, tunyumiza mbozi ya Dubai. Owo tuuse. Katutuuse, tuweze. Omazo chizura, tugenda kwele mitu walo mkaga. Otomatika tuwali banji sali omu. Tuatani kila uwe kwechanga. Kwechanga. Kupanga, tuwali abamba singevi abwe, abamba reseziruni. Bado zilangi na ina yali ampoze nenga muzeyi wange nga sikikulu nnyo kalinga ndo musasula naye waliwo abananga beuze sente zaabwe bamba tunda na kapolitiki nkalimu obuyumba manya genda court cake kumbe nga bintu bya bulimba ba agent bali ya sente zaabwe babera bachakala wano babera mabani badigida nenga tebamanyi batuteko bana eri era government nebo situkira mu no laba ntibi government byesitukide mu company bano jiri je studying abiche ebibonna bifu kuba ekintu ekiri mu sente nza kubulya SB4 ekintu ekisinga okuba mwana sente ye labor trading reba okuba nti okufulumya abantu n'obatunda kuba olaba made just mere made eri omuntu amugula kanana tukeze mu sente za dirham kanana kezi miliyoni 8 zaafuna ati n'omwana wano namulyako sente nti eri bwogenda obeera silver obeera olinga wanagula emmotoka nti ebayiyo kyovula abaana ebyekyanga bafuna ebizibu abamu babatta abamu bakola batya nakuba olusu abantu ne batubabuusa n'omubuulira agamba gwe wafunayo Katuze babusa olwo tuuse otandise okukola kati ntuuse olunaku mpezezze olunaku twatuuka twatuka bukya olunaku olwo batu watwetegeke batuleetedde ebigatto ebinaakola ebigatto bya kampani batuleetedde ebistokisi batuwadde ekiovulo batuwadde elementi ngaagenda mu kirumbe oba olina okubanga weetegeri byamateeka safety first so Jwali nga batugamba saawa 10 nembule munga abenga amazo kwetegeka amazo kunaba mufumbe mmere ate by the way fe twabona abana enti ne mmere tuwekala kasabe kala kasojigwa kulukaga ngati tuino kugulanga ke mmere tugeze mulumu musola munana twasulanga mbatu sijiranga lumu ngatusula mbonana abana bo deka babili deka bonabo bantu munana mulumu kati muddira kweze sendeza mbaba wa advance wa 10 je mitwaro 10 jeno mu 10 cheri jidira muzeri bakuwayo advance ugeze kati boba sasa buli mwezi kati mtu atuko mwezi guli wakati ne watu waye 10 ngabe bana aba tusasulogo half mwezi ogu ngabatu we bina 10 kibenga ruide kisaliddwa ako kati bakiba wane mugamba ne mugula yo mu sente zeri kale mu ebyokula te byandi badde nyo expensive kuba twali batugambe mu jene ebijanjaro na akawunga mu kilo za fita twali tubitutte magena na byo kuvena twagena na byo mu kilo za fita bwo yaina kilo by the way batu wana kilo bazali asatu asatu waguru ne wano wansinga batu wadda asatu asatu kuba ali collective ya ticket ni sibino ndio ba ya muntu wom individual private so ne tugenda bitwabi twala mwaka wunga ne bijanjalo kani batugamba ati kwezo sendi kwetu inofu na ne tufulanga te kisoboka tutalikira wo kwekalakasa tugamba tugenda kola mutika mtu ze Uganda jukira mtu abaya kutadde mu sente ze yo company ebe kutadde mu sente ze tye kolede visa kolede ticket ne wo sura okwambaze bibe kwambaza
okitegeera ne medication yo ne process okufuna residency area residency bya myaka age kuja mu free zone. So kati yo company ogigamba nti ateze nechanga nzireyo nga kutadde mwezo sente zayo gobode waba watekamu naye nga tubalo agent ebaalya sente barwa agent abeno babuloka bene Uganda neyo company baba wadde buli kimu nejukira gubandi gubambuzo batoyina chomanyi obo kitegeera. So kati bwe kale kasanze ntika mchenzange za ticket nakola anti anga company gamba nedda kabulaza twakolira buli kimu obo yagala kugenda tuwe sente za visa visa ni ticket yode wamo mutufunga ne wakole se yamachi ono mukubira simu gaga bakola ko lobo tukola ko mawo agent yakuli yako sente zo no manya uli nyonyonyi obadde wasubira dobu gagga tochaina chakola kanoba ngo limukatuba gido. So no sarawe chijja chijje kokole. So tugutwe kala kazizatu katumwalugo bali banonze balingi leaders awo ba tubagambe ne kale watu wanulukaga batukole chi batufunire echo kulya ne batulete batugawo ne bakiriza tukala kazizamu ngenda kunganya tane bakiriza bakiriza batuluwadde yo batugulira akawunga ebijanjalo bile byanjyo chifumbo okujja kugasa ebijanjyo bili bamwe ddagala kuba bili baba preserving uyinzo kuvumba limuyinzo koma otugeze kajuka yatwa nyukanga eri mu company twasuka kolanga tena waza abata abakola no overtime nga byampaka. So uvude ejeberali nali nkola mu de ward biodiversity water authority desalination plant nejukira company yoyi gabayo stokolira dewa nga dewa bona akitegera chengamba kibabwe kiti nga bola abantu tugeze company ya Samona naye ngeri to wasalasini najikuma tigobo wa company ya Salasini ngokolira Samona bwe kiti bwe kiri aha. So bali abakolira dewa abali direct bafuna milioni 5 labda bafuna senti za tetiri mu bloka naye gwala Salasini akolira Samona sente zo Samona ya aziwa basalasini basalasini bakusasura kati kicho kitwaye tuli kofe era twagenda nga bali mechanical in ba mechanical helpers nga sentu zisenga da tuzifuna naye nga baziwa company yo asa yo company yetu sasula olinya bambuse buse kubamba njagala tgene mbuse buse olinyo kuva sajja sharija ne bayita yo sajja nga ku Ajimani Oasis eyo sharija wegatagana ne Ajimani bali mire yentende omusajja nakalakata ne mujja ku minute road omusajja nakuvuge sawe mu kitundu muri muwebe bireiland ashoke ebyo bibase ebyo kafani ko kama kalwani do bulanize mbugu munga umayidiri dungu ne chire bugu muri bera yo chuveva mbera mbera ya SCSC. So musajja nakalakata okuvuko nakubusa emirate nobuka sharija nobuka jima nogenda jebe nogenda Dubai chuka nogenda jeberali jagala okugatagana ne Abu Dhabi ogenda okuva mu kimoto ko kuva mu mukola check in ngolinga goba kubye kiwoko ogenda fuluma kibasi ngotro tukuluma wakende 10 nemu ovude mu katiba gende okubajja mu erenga zigezi mu sawe mu ndeka kisa mu ngene kitundu mukole check in kugundi esoka jukere redesignation plant amazigeri ga gamunyo gonda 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 iyo Gulf Gundi ya jizinga Caribbean sigona gamunyo kati ugogo jibaga purify ingire iyo kuvamo ugwo munyo jibakolira gas kubeso gas system edako e generation system ya masanjarizi gonaga supplying Dubai you can it wava ko masanjarizi chitigeza power ye power plant we bayenkano so chisayansa dinama zigonna wadagafukirwa ku munte bafukirya mu gamunyo guys nakuba purified kati is eri gas generation system ne water system kati plant we inzo kubanga yenka ne supplying Dubai yonna ina kubanga plant nene. So muita mu check in sachu te batait muita mu check in soke yo kubi no tukokola ngogenda kula 10 hours mu butufu okira ko musibe wa wana Uganda ndebe ugende musibe bwenyini bwenyini nyini obuddu bwenyini no malo ku signinga teka yo pasa gundi bayingiza no jiteka yo no signinga no gena ku stage toka ne bakola check ne muyingira plant bano bagena nga baba supplyinga te chibuka nga Kampala nge plant yeji gundi bagena nga bakusula ku MZ nali mu M unit yaba ne basula ku K bala ku A da bala ku A B we bityo bwina kwa bachusa mbali mane baba anze nali kati wa M ne kati M bam anti bakurozinga kati so lugamba unit M era fetwa tyovula twalinga ba helpers nga waliyo bali ba senior abakolya company fetujanga ba helpers agamba kati grease nga bwan leta oil oil alijua muno mwene gundi we bityo. So nga waliwo kati nzi nasoka kula mu M station ali amazi ba closing a plant yem jukire di plant ba amazi agagenda under the station system ne bagafumba ne bagene gafukola evaporation kati omunyo gone gukwata ne basobola kuba nti bajemo omunyo amazi ne gafuluma ngaliki nga maluf tuf tega chali mu munyo kati bakulozinga plant yemu nga bagenda kudamba teke mu butimba batudimba jikole bupya bade bademba bajikole ko innovation kati we ba plant yemazo kugwa nga bagenda kudamba jigula atenga bakumuvinga bakutwala ku ke oba ku ero nge plant lo badzemo jigula bwe chibachali ninga bonda kuba ino kukeza bonda ko umula ko na kulumulwa ali wakuta
nengo lukuba aliyo funa accent katununga bugamba nengo lutano yagala kola anti lukubalengo lunakuluo owezenga na roba sobolo kutwalira ne mukola chi ne mukola so bulamu tebwali bwangu twatoba batwalemererwa twatukanye tulemera abasinga balemererwa era atenga chinga mumazo kumanyira mumazo kola anti twatuka tugezole se family eno walikalu ntusobola jisa sula banje abana baba twalake ebyabwe kuberi wali ogenze kugamba twagende abamu abasinga bafuna sente ngabali mu bubiri kitundu kati wawalemererwa okikolo otyango lemereddwa nasoka ne ngoma kwa kampani ya tulimba limba tuweka raka sakora kasane kati rundu bwa bali abajaguja kunze yali lingirida ndoza mbali abajaguja ne tugamba anti ngumumala ko probation time ebera ya miezi mukaga ngumumala ko probation time tugenda kola chi tujabata mugenda abagala kati moto vatwa tugenze ne mpapula za feze twasoma bitwasoma ngosubira kupanga emirimo eri bagala S4S6 that okay, you can speak English ato zungulu eri lwalufunyo lwebogera how are you charja ebi luzungu abirufunyo nyonyo so kugamba luzungu lwa feri accent ya febatu unyo ntunye mfuna ukaga kunga moso lu kogera luzungu obochitegera songa ababengali betwakolanga na Pakistan ngafuna ngalu 12 bonga company zeba sasula nicho kanga fa baba singira danga tufuna busenti temuli so twatu kan tulemera kati ze chinyamba mutumala batugamba probation time we nabe wedde jinemyezo mukaga chirogeza nti kampani obo chaso denga visa yuru wadde mbogenda singo bofunye offer letter tugeze kampani nge osabyo mulimu wala osungulo funa offer letter kampani kusainingira no genda nebo twambala kampani gati mwinaje mugenda nge miezi mukaga juwedde juwedde ko kubanzi na sabo mulimu lwatu kusani kina soko funa ku mwezi gwoko lwaka soka kwali ko kulya yali half yali half mwezi batu wadira mungana bisatu batu gotwino kulya twamala ko kale so tuwe byo kulya tugulya ngo mchere nebijanjalo karakisani kina soko funa akadde ko ku mwezi ogu gwaddako nagula ko laptop eri ebintu bya laisi ne rakwa tu sawo babikuba mu solo munji ne laptop ogula ya chinga tuli mukola mugunda anti laptop njigula nonyezeke emirimu ebiri bya internet wifi ngabola bakati bine byagoza data anti wifi gali ngama sanyalaze buli wa muntu buli muntu abane wi internet mu nyumba ye so nagula laptop yange ne kolekera ku wifi ne tandiko kubanga sindika CVs kwa dutu mbune zikolewa indeed ko sobulu sabire emirimu yo uteka CV yo chansi ni nkwata na nini mpeze miezi etano chitu ni mfuno mulimu yali hotel wajita Grand Exaresia mu security ni vampita ni ngenda yo mkazi na interview ngani mulimba ni manakura kumu salasini jesi jesi kweyo gira ko alaba you can express yourself bodi jibagala yeyo usubulu kola security chegera nasi manakiriza nampa ofaleta ngini jituwari company jisaini inge and leasing yeah. Wenajua chikampu boss sijitulira kachiga mangira jitu alamba kuru. Neba kuwe nina kwa lijo ino ziza. Chisaja nga njisaba guni chinga na chaji tute bandaji komi yao. Chaji tute bandaji komi yao. Mkazi nangubida ama simu nga mpuli ya wanange mfunye chance. Bari mpade nkumi sato zeri. Zemido ni nga sato. Nga nalima zi. Kupabe nda bibe ilako. Biyoge na sabi. Bagendo kuwe ilako services wagwa. So. Neba jitulia ofarite chance ni mpitako. Tawagukula. Sagukula umulimu. Kati miezi jiguwa kwa mkaga, ngamba basa janti, mwadu gama tuweze miezi mkaga, nani ita ufalita yange na mjitulira. Mbade njaga na nzimu kwa somo kisa, nina kuno nyabu nonya mulimu. Zisige na kuda mubba kule, somo na kule lukaga, nina haba, nawe mpere, na nalika amba banja. Zoso ni temuli, juki reri, tuwa lukaga jemituwa lukaga jia wanu, mboju uli yanga tunu na agenda wedu, laba nge nyiji. Nebe kaba kakade, nebe lwa lukumi bitano, zima antono, ntichitia. Tinobo ya gala kula katunda, nobo ya gala kula kasodo, kakula muzeri. Tinobo teka kwa airtime. 20 dirham muzeri je mitwale ebini nti okuba okubidde chikabda chikasatu aba weddeko obache kugulu empale empale eri esokera ko jini efana nikako ringa mu 18 je mitwale 18 just jini etegerekeka nti ogulu obuguzi kagereze mungenga tongeno Timberland eri ali mu dirham 10 plus dirham 10 keka ka de Timberland eno jola bo rigino ogifuna muzeri kati ngobo ofuna 10 mwezi munabo bogwamba de mu Timberland ochegera kati fitwa funa ngarukaga waleke namba banja nero akuba obuzimu nti omuntu ne wokimusomesa ne omugamba tatitegeera kujonga naye amaze genda nakikola ki na falling victim. Okay, tutunulire emyezi mukaga nga zimaze okugwawo kati wayiyo otya wakoma mu Uganda ba wasikala yono yiyo bulana yo naye nakosa amagezi n'okubuuliriza ne Katonda Katonda yasinga okumbeererawo kubanze nabona nnyo
zinasula kwenye ibwetu chikirizi kanti wala yunza nukusula kwenye ibwetu banji basula yu basula ku wana Uganda bende bakungani na nga wala banti kunasa ni Uganda nili wala webaita is it Nasa Square abu wasangi wa wabasangi wa wana Uganda wano nye mbini mbataandikira wabitio so wajiwe demi yezo mkaka ndaba kampani yeganyo tuta ni sokula bimeeting kwa watu waina bali batukulida batu gamenti mulinde mu kampani gamba wofu na mwenye mwenye tafaita ija kukiriza ajireta na ajire abali sofaita nga babu gana bajituri ida chansi neku itakera kukatuwali tutegede unga wali netu wali mwole ama nitunga katutegede ukusinga wode Uganda baseke jukiru se zero niyo kumeunga atoli ku zero mwino chigumira hati mbade uongeze miezo rumusamvu company tutani sokola meetings company dabati yanukula babita ba camp boss iresi ba manager tugede na maninga tuba mbo tufu bali abayindi bagumu abaganye nenda ba anga sijamala kati chance je nkwata funa accident mu accident ni blessing in disguise na funa accident mu dewa wali wakusaje kali kakoza forklifting at Castrol Oil wali drums zino pipa za oil katika jijani kajijia wonga tugenda jisika tisembeze kwezo tabaini system mabasobolo mwagende kujira oiro katibu kajijira kajipinga bu nimbuka na hila ni nkwa atako kuchigere ni nkwa kiri kana kasajia nivampa o first aid jukere hili disanation yo company iba nini yo ambile sejira obi chini bakolako bantu wala mudu wali bali ita Sheikh Rashid Hospital bali blamba Sheikh Siveri katine mebankola ko nembanga nino kufuna medication nino kusigana nga sasulwa sente eza kapani nga sikola ne kapani nakolja it's like 2 weeks ngiyagala nzire munkole afuna buzibu amanyi kuba kigere kya ita kinda ono lwala lwa nyama ya situ kabweti ate nyamba linga toza kampani katine ntaniko kubanga nswedi nga ngo lwala lukula tuyingira mu nyama ne brenga sijja kubikola ningamba asigenda kola mbagamba anti na sick leave ate kirala nzi nkwata ku sente mwampa kubanga batu wabu medical cards mbuina wan kamiliko kadi yanga kakavalinga 25% titugeze nti bwogenda mu dwaliro wesa suri ya book company kusoso 25% bisigadde 75% gwaji kavalinga ate kulukago lu chovola buli mulimu go bagamba nti gwa kakadde mulimu guba mufu lakwa go batomanya nga tebanda kubusa no tabu ko bane bakubusa ate gwe nolemera ko to batomanya te emirimu Dubai je 13 jemini mu mtu jabera ne dembe italiko supervision nyo ya manyi ejiwa ya insurance ya manyi tibagenda kujanja banga twina cho wadde yo nayo buno busente sente obutu bikampani ebi bili busente sente obutu kubona abana kwenyeni kati tusengeze mu dwaliro ate mu dwaliro nino kwa taka sente kenino kusobola funa eri dagali ebanja garanti company sasa wako 25% kanen tukanga ndaba nemereddwa ninsalo kansuwinge company nosuwinga kampani nosuwinga kampani Mkuji swinga tuwega tabana manji ni mbabu. Mba gamba tumazi probation time masaja batule med. Tuge minis of labor. Tuwe tase. Bana ni manzi kiri dizamu. Kumena duenzi nali wagume nyo. Na venu nga kasente nga manji nalinga kutoku ni kazi guwako. Ati nda sayi nga bila nalinda kubana supervisor waba. Nubantu sayi nga volungoto. Nga manifuka tabu. Nechawa. So, wana balida mba gamba manji tutuguli company tujisu wengi. Mba gamba kali. Tuge na minis of labor. Never to go, but no gamba we had appointment. What was appointment? When I saw come Minister of Human Resources and Emiratization, but you can over to money. Cutting color research, Kuban Ebaba Suins, the company, the Chaman Gamba, a labor, Okugenda, you, Maracuve, no, Human Resources, Vital Alukai, single bank, or you are Dubai, there's no embassies and Yawl, Katins and Alimo Dubai of Zang, yet Dubai. So, Genda Alukai, Majita Human, Minister of Human Resources and Emiratization, and Zgula Okes, company. Kampani chisoka ne kolea visa ne air ticket kampani gamba ya binkolira ne evidence jina yino echo kube nafuna accident mukamo munganko ndi under company authority kampani te kavalinga chi tasobola kungu ku kavalinga sente za bills za medical bills then echilala kampani na malako probation njagalo genda neta offer letter kampani jitulira I need to move on byemvunana kampani yenu so Nende kayo kentugula okesa abana bana bagula kwa bana babwe nalingenze na baba aso kali gym ya so kali 45 na twali tumaze ku probation time nende kayo kesa kati mwetu tu kaba bakusendika appointment ku simu era ganti muna ku wezit gwene company yo mujja kujja mu reba mu minister of reba yeyo eri alnahada so tetwa missinga twali nyamuruka ya company ya nyini ya tebisere bali banje mu to bali batuje mu mo jeberali
mu desalination plant eri wala nnyo wabera wala nnyo ejeberali nga bandese wano kumpi n'ekibuga Aljafiria kampani gye nikola nga ya dewa naye nga sivo nga naye nkola mu transformer supply ebiseera ebyo so nga okuva ogenda alukusaisi tewabera wala nga ate avaeri ejeberali ogenda yo kampuni yategeera nti ogisuwinze anti kampani tegeera nti ogisuwinze eti ababa sindika otekayo enamba ya kati natekayo twatekayo enamba ya yalinga operation manager bali bamuyita I'm forgetting the name. Twatika namba ya operational yo manager nga tujirina. Morova bimwasebeba waka nga musaninga contract ya company. Kwali ke namba yo chali sijo bamitanga sijo. So namba najuwa yo company jensu winze bamusindike ne gundi okolaga nti oina appointment ne kuja Minister of Labor kamwana ya kusu winze. By the way nga bakagula o case bakusindikira message ku namba yo jobo tadde yo nti bakugude ko case ne musobola kwesotinga with the way time je baba wadde. Obo nga temune yongere mu Minister of Labor we mumusobola mu sorting emangu bigwe kwa na batwa doyo ngoli yalemera passport ye yale companies zikusigaza passports okwesobola okwe ku mukusinza bana embera je baba isamu atisobola kufuna mansi nga tuenda passport you understand so nenga si kitufu mu mateka geri bachikola mu bubba bubba neka kyo juu ekireta UAE eri okubanti bachikola na makampani amalala nti eri tusobola kubanti gofunye mu sente ogende gulo company nga iyo kampani ya ino kumane sponsor wayo nga muloko omuloko emirati nga muwalabu chofa nti kampani ya jisu wingo wangulo misango chizibu nti bachiteka huku kuma emergency na ye nti tugeze nti mwaka katinasuminga kampani nga baino kusasoye mitu walu musavu baba la balambu ya nabe na linjisu njiropi nga baino kusasoye mitu walu musavu mwenye kumisatu nezibu amu au nga mwabu kadenga sanvu obweno ino mkusango nengu wangu na ninga bampe milioni tano million tano atina zo sazi fune ila mkusungwa. Na wangu la kesi nga banga manti yukusaya bako zivaluation. Bada kupa million tano. Nenga kesi jina nizu gude wonga ni beba value winganga. Nda kufune zo senti. Nemu kuwangu la kesi nenji wangu langa nazi fune zo senti. Bada mwini mampita bajita execution. Eyo mkoti. Nibanjida senti meka zota demu. Jukira. Umuloko umwana buatigira senti ye. Ngojifuru miyo tutu walizo senti zo na mituwalo msavu. Ngojifuru miyensi ye kuchi. Jukira umwana buyabeda sponsor weyo company. Chifura mateka geri. Gakola kubintu nga tebi. Nga mateka geri gakola kubintu webi gasensi. Upote kide chente geza. Na ye bita gasensi tugezenti. Uba gerizemu ngachi. Katika gerizemu. Tisinga. Okube ekitaala okumukala fa direct kugenda okufaina tobo ino gusasula nga tunafuluma singa bakukwata jukira eri monake ko government yuli bwa kabaka singa bakukwata ngovuge motoka jukira buli metro station za government basi za government taxi za government singa bakukwata gwo muntu kinomu ekolede visa osobola ko kulya visa ya miezi satwesa tunobango extending nga tukize visa obane kula visa ya residence mu magezi bibi ambagezi bibi dala bongo bulala na yesi ngaba kukwata nti ovuge mmoto katukize taxi yele mukana fa kusoka ke mitwa leje ate chikola ozisasula ategele bache integeza nti chikwata kana ku government bachifa ko nyo nembo mwekala kasiza ekibi kyaba kwata bateka mu kadugo bateka ne bazamu chikampani chamwe kati olo musango guno tukumebalinga kuwangulotia yeah so wengujizugula court case eyo abana abakirimu bakibaddemu tujize batusendese mu reba watuwada appointments company tugende twanya kimotoka kya company tutukao twali nyawo kibasa ne cheka dira mutano bali bayita Audi Mesa bajita tashields ezo tashields basoko kusindika bati no chali bwechite bwe batu watuweka wali kukampani chibasi ya tuwane nishifuru ukinga. Netuli nye tugenda. Mualu nahada ya wali Minister of Labor ya Dubai. Na basajia nebajia. Kati abasajja wakua kampani bayindi. Na iba bila kono mwarabu ngabu endagambi. Tio mwarabu umtukeri atafuta chiruga. Atani kukukiro limi lulio loko na ababu liandu. Minobazi no mbuwa tizina chazigasa. Ibi mtu watu vimanyi. Uwo uliza kwa kati abagama. Mwena temugenda yingi na wana mbata. Na imo nondemu abantu haba. Waluwa onze no mfuko mlalari kata wa mitanga msomesa. Ni batu rondamu, tusobolo kulepresenti ingaba nubasa galabweru. No tukeri mundo msajia nitumuna abu za mwagarachi. Supervisor weyo, Minister of Labor. Tumugamba, kampani enu tuwamala probation time weganyo tuta. Ate chilala, abasinga tuwekolea visa za fe, etuwadu ya mdukage, tusasura sente wezi, tutukolea the biggest company. Moreover, Dubai Dock System Auto Center is the biggest, big company nyo mugundi.
mu Dubai kuba buli kiri kikolya ku masanyalaze era no mutunga naguba mu nyumba zeri akuja kubuja masanyalaze bachiwedde amazi dewa ibi controlling abyo nabo kitegera so it's big authority okuba nti baba wobo obusente nti mtu alonka kabulimu ya chuli anga ngati ane okutya naye lo kubanga nti eri mubera abasireve image tegwao so tugenze tuwelwa nganze baba gamba mwagala tinga tubagamba nti fechitwagala company to releasing abafunye offer letters kale kati uwe supervisor ya chukuli anagama no problem yeah, you finish the probation term yes na ye webadde eri munda omwarabu natafuta ekiruga ne bichuuka if you don't want to work go back to your poorest country Uganda biba biwedde bamazo basomera mu bedde eri teri seta li munguzi ekyo njagala kirisa ono bafuna mu chance nagana omuloko ono yali ka bayindi bana operation manager bacha bali yapo ne bayingira munda ne supervisor teni seta limunguzi chino chogira sichizayo binombira bikatinze mmanyi omwana abera anagende bweru nava ngatanda cha mental and business nze buli chimunchi koze so bagende limunda badolu emiruma zo chuka nagata yagala agende wachimo chimba tumomo tubasata basanya tikiriza mudeza muwa moto batiki na chichuka na ne tutuka ntugamba atu ino lemera kati nagenda Nenzila ya elimi umuhimani resource. Na kwa sabu ongo ni nga maitu deyo liyo mchari. Walo mchari ya liyo mwalabu. Na yenga tata mama we mtizedi. Walo waba walabu waba tizedi. Na yenga tuwa galaba filika. Yampi tanga buzibu chine mwenye nyulamu na ngamba. Na mpandi ikira. Kantu na ngamba genda Audi Mesa. Baji tatashiru kampani. Baji tatashiru. Tashiru zi. Zizili ingo bawona alabu otia. Tashiru zizili inga. Kabona ba. Kabona alaba. KCCA. Katashiru zezo. Mwosasuli la fainizi, emikalafa, ukugwebwe vitogula emisango, jibakulea final judgment mukoti, zesi tashiru zi. Nanga mangendeo, jibakulea lego type ingingo, ya gula umisango, kati wendajitu waleo, mkazi ampandi kidentu, kusobolo kufuna amani yago. Kampani eno, batuteke eri kesi, batuteke bakule type ingeyo, kampani rilizinge passport za fe, juki wede tuwa ina residency, ngatu ino butuizo mu passport za fe. Uya chimpani kani nchituwa leo mkazi na chianga luwala bubichiwe na ngambo keno problem. Natuza muliba meka ntumu nyonyola. Yedi yaba kula mwe baba manyo uluzungu. Waba wala baba manyo mkuluzungu. Na agamba, agamba sente chikumi habiti. Ngatuchina nacho. Juki na company kasatu wajiteka kama intutijiruopa. Ne kwa teo musala. Musala kwa mieze vili ulubisele. Kwa tuwa waluo butuba gira wanegando tuwa sente. Dini atenu overtime. Tuwa mbala mukani. Nebaga tajirie miezi. Jituwa jibati batatu wangu overtime. Natuba tu company buli mwezi tubatujuwa nje miezi ejeji. Ogwandi bade ogwo kona ngwetu wako ne kwatia overtime wa miezi 3 ne kwatia oyo ne omusara gwa figwa miezi 2 kwani tusirana. Ne tukana nokuda mukulinya basi zayo. Ne tujja ko wifi. Ne tujja ke marriage ali etuwe bisere ibe kwa bali bamaze tuchamba tujje sajiba tuwe sawa ajimani. Abaji tayo senaya. Etujje ko wifi. Eri okuje ko esole bagamba va mu nyumba kube bugu mudiri dungu lyocha. Uri kwa jako esi aba kumanze nera nibisera benga tebana jitu abali bajitu pimira bopimizi mukomyo bajiteka kisa abili ne bajijjako kuno baji bajjako kuno bajitujjako na totally batujjeke mere batuganyo kudamo kulinya basi zaabwe batuganyo kudamo kulo kujongo gamati jeyo case mudembe lilinga watali echo mufafagane machita muta baji bale merirwa nyabaddaye wabwe ngabo bamba lokugonza bagamba yakala kati kodawa mwenti ye katete gundi tukolereko process yo gene bakwatako passport iyo nebakuja ko buno butuze kadi yayo Emirates ID bakuja ko medical card yabo nakuja ko company card yabo ngo utigeze banga yejja muri munsi no gwamo bugwi bamaze kukusala ko bamaze kukusala ko tuchaina jo sobola kulopa tuchaina cho sobola kola saba gwa moyo sinaga aba waye ibintu byabwe bainga tuchasoba kugula omusango ku company buli chipa mazo chikotemako karatenze chance na jina anti nasoka nensigale mabega Nenga byange mbisigaza kuba namanya buno bwe butuzo benene kadi je nina ne bakiteka mu system mbanja asoma nti nchali mutuzo wa Dubai saba na baba victim bafuringa victim abagwa mu eche chintu bo baba tikka atenga batikira wo yagala abo bagalira abana abo bati anya basigade ne baddamu ne bakola abana ne ringinze ninga basedda mu koli ya company ne nemerako so funa anti omukisa kati Mwyo process inagende deira Dubai mwenyini na inayoba bakazi ni mangene bagizako nsoloku bakulia kulia kubanga bagamani na kadi yangi nsoloku kulia. Ati nafuna umukisa nguru mazono funa passport yangi residency mweri. Katibobo ina residency yo bange yukole de visa ya residency yeri wawamanyi. Nero kubo wojiye na inga tumanyi chitufu chakola.
nekati zina ina wabaganda bakazini mangi abasubula amatoke oko bavuga taxis zaabwe bwebityo nemba geza ko banyambe neti basubula kunyamba bulimo yesabe Dubai abantu bako bulimo yekolira bibiye tebanyambira naddala nasulake wabwe nakunga bine binemerira nenzira yobo before wano okogenda omukchalo ya kuandikira akachi akandi no katwara yikira nenkola walitepe mumwenyini mutashiro nenkola typing yone basi nika Dubai court Dubai court ne bamperform ne basi nika kumala kabati police station ngabayi ya company nange ngedi wali kumala kabati bakwate passport yange bajimpe abo kitegera so fenda bachikola abaka akiriza ne bamfollowinga chatu yamba baji kuera wao baji tu kwa mbatu baya garantia abagende baje kule ntuka tuna transport tuna chotulia company ya singabuli chimu tatukiriza kulinya budget tuna na sendi tutula ajimani ajimani is like okuve Dubai obuka share jati no genda ajimani eminent si satu kiba kiwanvu nyo atengo mutokola katwe yiyangana ogubira ko nwa nsindikira ya tano katinza chance ya nyambo kuba mneka sent na ino mwana gwe nalimfu nye bisere byo nga kole ya Saudi Arabia ne mukabiria na nsindikira milioni ezi 12 ezawa nze Dubai so nimfu na amanyo kusubira ku movinga so mufunireyo namufunireyo ku Facebook bwe bitekwe ya so kati ne musomera nga mukabiria ebizibu mu buli abuli kimu so na nina mperize sent ne nsolo kweyia. So kati yao bamazo tuwa passport za fena funa amaninga kati chijja chikoleche ne kati mazo funa passport ngeri mu residence nina MNS ID yange na medical kane company card yao ne banganze ya byekolira na kati ngenda kulumba na kwezo sente ze mwazi ali ampadde gwe ndali mfunye ku internet nali mfisiza oludali ya magalu 18 neno kaseti kake nali sigaza kugundi nali mfunye uchiduru cho kutwala abana eyo esau omani ngafunye ukasente naenda kondo zobuka doba nga 28 kwa account yange nesitika ATM card yange ne Uganda mujuka company yatusize ati chakiriza byonna ne katwaji suwinga mu company sya sula twei ya kati nzuru banji bali mero bakoma banji bakoma ne kati nze nkulu bwenti bwena omukisa bwanzi jira oro surviving otago sigaddeyo kapa nurude njisumza kati chali mwoso teni nga mwenye sabro kuja nensura mwene wabade se polisi mwa accommodation nga suze chali wango mwana suze tusuze kubabili katanda tusura kungo bayo nekati ya jimani kateri mwana mwange lani nakupera mu Dubai juki la bobe kulea mili mwja bamba sura matoke kubisawe meri ya Uganda anti edio kubiro mwoto nga ande tira chino meri yeri meri ya wano nga tu baji sura li kubisawe nga bobe mili mwja bali bakula nga baina mkasente baina rumuza suze kawe ondo za ringa wiki planning chokola katunga nebongamba wedi agenda gendo ku laptops na zile banga jeziri nyingi ntete nkanyo bulamu balamu nga manewa na kasente kanka ndikuimuru nana ninawe eri ku account yange bukadinga bubiri chinana ninkuba ne tata wange chikopa nga tata nsindi kira singa tandika kusubira laptops byene byalinga obyo nanga mubuli ache chigenda maso tata mpoze yo milioni ezi nga seko zile bechanze nana na singa ATM card bazinjijirako pesa milioni 5 chinana neri naye mwe chinana ntandika kusubira laptops tani kwa kusuwa laptop sinasindi kilango mwala akola uko Kampala Road. Si alimu tuga taga na wambogo na inga sisi sita wangi. Nga mbuga amba tulieko chitono nengo sindi kasete nezida mangu. Tumenga tulieko chitono kuberi kufuna laptop tugeze yolunana. Olunana che mitoro chenana cheno. Olunana lweri. Ngena jaji tunanga kamo chitono kukama asatu. Neno mga jisubu zubu jitunde kamuaga. Nenga tia ba ya gara jiri eka wili. Kukaleme sati ya chitunda kama chitunda. Te ruwe watu sindazi sindi sati juu kirobo ino sasura gwerenti. Okulia kubali lunaku. Katinemba la mwezo senda sula nga laptop si. Nesula nga laptop za inga kumi. Nenzi sindika. Sende sijira mbubi soli nga ringa tunda mwili teyudo. Nga mga mba tulieko chitunda next business e movie nge. So kati kesolo njire secha alimugundi e pending. Tani so kwe ya. Uru nyingi dede ila nani sula ufiriji moral. Banks za bitano. Nani sula wali wabitane usere vyo. Tani sikuwe kuzesa ndiko na nina residency eno negundi kuganinga ina visa yange mweyo process yo kubikola akole ebyo nda batibi movinga na sindi kemirundi inge 3 nebintama ati twagendanga mu bubala eri waliwo bubala baita obuyembe paka ebona be Dubai baba chimanyi awi tuli ku Facebook live bachira yeah baba manyo obuyembe wenchogera baba chitegera babu iri gobazo butaina license ntani kogenda iyo kati bwana lingenda iyo ndaba bavuka batya bali mu good life abaduga abaganda ba wanone nga bakikola batya tani ko kunonyeza nga bisobola kwa SB fa chikola atya mbuzo yo ntya abo yatunda mwenge ya fili yo yakola batya iti wibityo no nyengere je mujja ko mukwanu babera ba wanike banga tagala kumwefa sabato mwefa safasa
atinanyini kayembe mujja ko mukwana musomera mu mugamba no mugamba ni nane residence ndi bichindi mugamba na swinga company passport ya njia ni residence mwe nanga bukaka sali mugamba chitufu si residence passport yango rwada ko njimulaze ku residence mweri nagamba te goli cha bugaga jukire bubana akataba ku kali mu residence sobola kujja yo motoka anti ebyeri tebili yo teli boda boda bya taxi kati taxi ati walizo baita lento kazi tukizenga bona pangi so mutupa ku pitching ende ko wano iyo ri bya taxi ne kati wabana akatabote yo atinga kaina residence kaba katunda nyo residence yo batete gwako egwako ne bya myaka bika tizenali company jikolede miezi mwenda nga gunde chadu ke myaka eji ati bobo su winze company visa yo tegwa ku chikuvana ze Dubai ndagenda na male myaka ina miramba nga sikoma nga mu Uganda ndagira 2015 na 2019 mwenda mu January bakwani nzira da yawe mirundi nge 3 nchi vako kati 10 mu gwa mwenda nchi siringa kati story mpamvu nyo. Tujimanye nye mwa. Kaji kumenye nye mwa. Kati njiji anti ya nti andi kati ya zoku survive inga mbeli mu Dubai mfine mune kasente. Kati mulezi we musume na mune mwaka nga ndalizi sinache unye na gamba. Atekboli wote keke na hata niko kuhunse mbeza. Kati mtansi kawembe kabikari kakola nyo. Nga wala wa mu Dubai wembe bali babu kubia nyo. Kati kagula usawa mwenda kari kubastopo wabate gireye ba Dubai. Nemba nga mbagulira woluji nganze ninga nzigula woluji ono na ingira nenzigala wa bayagalo fuluma mwana mu buza bakusa student ye ne mugulya na fuluma chakede ologoze ngasikali nkozi ngasikali olu mukayembe ne oboli sikinze kwa baba kwata mwana baba twala obo chitegeze ne olo kwana lisina cha kola yala zinkube no uli ebigambo kakumo kali omoke kwe se bichi bichi ngomba nye byu Uganda ati bale basina chinda linko zobanze na mala mwaka mulamba nga stays wa daka kumpya kadinga nkozi mu company nabi ebo sente bwana linfunye mu dealing kwe dealing kwe iya nali mutetenkanya nnyo so kati ya omulenzi ampadde omulimu nzigulawo kati nga nemanye kyo kyokulya mba nkimazi sikwata mu nsawo ne baba nyuka banyigamu kati eri ejemeza nyate je tojimanyi kati baba bakozesa bukozesa naye bali tumwenge mwana ndebagu nyigamu gamba zo kutunda kati kasente ke baula ako juke ke baula nange bampanga ko kubanda nali ndalimbi manyi bandi yao baba yatikula ngo mwenge ngatukala nsen tugutikula viva bya speed kwa bya it's illegal nentikula ngo mwenge nengu yingiza munda kana ntukono mvuka ne mugamba lachi kutandika ngo kutikulira kunonya okugazia income na ngamba ti wali buzibu kati mvubuko yo bamusomera muti ni na residency ti ni na katabo kali mu residency ndani ETNH ne bajita MLS ID eri nti mwana ine byogero oyo ndi mvuka ngasala wansembeze kati eri baba abana bavuga motoka ezo naye nga bazivuga bajita baze kati ku sansi muja abantu abagezi babitegeera nti okufuna driving permit yeri kizibu nnyo naye abana bayinengereje bachikola nti enseri eswad trade center bafuna osobola okufuna driving permit bango vuga motoka naye nga jiyo kusaba kiita baze mu lulimi lweri bapanga kipange okubakubadira nti ID yo badira tourist visa yeyo ne bakugamba nti obadde na international driving permit ivana jibaliye babikola kandi obango uchiina owa police niba kuimiza no kiragayo era mama nchi tufu no genda inga bazi nga sichi tufu ndio kubaye yeri yeri cost milioni nga 10 kakana kasanze kuvuga motoka ya mwenge tutanisho kula no vuga sivuza mpusitanisho vuga mwenge ate mu Dubai tugusubuza walio jibagu subula la sala kaima fuje walio la sala kaima walio neyo ajimanje tugusuba ntuguingiza Dubai natongo ku supply nga bo buyembe bashitegere nga nkoliro ono oyo mvubuka olonga mukito ya mukiri mateka kuba sinza abawalabu sinza abawalabu omwenge je iri bagunywe radala embizi jeri jeri daladala buli kimu kyenjogera bakimanyi bakimanyi mu supermarket zona katika ngola supermarket sinyo eda zitunda ya zitunda embizi wali supermarket jibaita west zone zitundira dala embizi embizi jeri mu Dubai daladala na ye nga bayina license no mwenge je guli dala mukira butugunywe radala ne gwa betu geze kati fetu badenze nyo mwenge mu club kusatu bitano eri ziba 35 dirham eri mu club je mitwa longesa tuchitundu eja wanu chukate fa bagu tuna mu irigo tugutunda dirham mu savu ke kasavu kati oli agugula kuma irigo na yagula kwa gwa rais magendo wote kide shenga wote kide dealing kati kubwa vwe mbanga liwali mnumide mazo mwaka mwanamba sifuna sente nga nonyo kufuna sente rode na ina mazo funa chance ni funye yevyo gira funye yevyo gira vye nsimbi ina vye ndi munga rotano so napanga kasana kubwa yeo diyo buwa yu Dubai chota sula geza ako ntikubba wakula diru yunaya magendo asaba nti draga nti njaga yevyo kubwa yu wenja kwa kusibe miaka vini mweji wabwa life na yevyo vyo mwenge mwegu limu mwensi obo kitegeera. Na ye kati bakuswa miezi esatu.
ba kusubye miezi 3 ne bakudeportinga kubwe omwenge mwegulira tugusubula mu UAE bakutunira banga cho mwenge ogwo mpaka wentu soko vayo ngatunda mwenge naye mu nganga ndakwatibwa ke minundi ngenda nenga enkwata jiba nkwata mubano nga wola bantu ebizimbe beeri bibera ko banatulu katinga tugeze iyo nga bola apartment yeyo tugeze iyo ebira ko security officer wayo katinda gamba tosula kuno badolesi echi obo kitegede nebo muwele nguzi na akuta we bityo kitegede ninga sako ati babano benyimba CID nti akute direct askari akwata no muwayo atebulu aha no muwayo ba 20 dira mu na akuta be we bityo bankwata ko bityo pozi ba CID bankwata ko banko atako ne nemfuno mukisana banyonyola nabagandi na court case ne bankebera muwale dinga bana nene byogera na MSID ninale ba permit yekole ni banga batwa kintu ndo mwenge ati ne byogera byeri ne banyonyola na swimming company sobra kubba wa notion salawo ntu ndo mwenge gono mune ne banko atibwe kisana banja ke simu ekola kuba eri bakubira deliver kati e process mali sinda ba sinda ba gam sinda kubulira omwenge kuli muna gwe mitendya ne sikizija zikendera okufuna kwe yongera bani kukendera ndi sikini sikendera kitya ndi ndasokera kugula ngandinga security nguvude mu neko nekitinze kono aguvuga nganiza mutikulira ne tukana nkuli icho kibazinga so no kuvugira dalo mwenge ngatuli naye kwa tukanga naso maganga supply nganyo vukaye ali monaye abivako ne ntuka kusane mbuli yange bibi ali sikinyo kono kebaba sabalo basala ko mulundi yogo abayimiriza tabu mba ngoma ngitemera ngenda kunyonyola ngo mwenge gumwe gulyo gwo munji abo kitegera ala ino basiba atenze rudi na ina court case kati wenda yingi dogo omwenge nenza mu ntandiko kumuvinga case yange bo pia mwaka gwali guwedde ko ogo it was like 2017 nenzile mu alikusasinga case bajja mu njizamu bo pia nemba ngafunya amanyi chenchaini ntandi sokwe pangisiza ebyokolebe nambi subana nokuteeka mu kuba okola just legal typing eri nti obo kali wakulia visa negundete chilaga ndio jirete tubileta ngabi ne bya Uganda disitu yo jirete bagalo jichuse mu legal translation ya Arabic chokeyo just one page ya dira mchikumi atubatu kolona chi facilitating otya onasula wa kusula ili kuli expensive ndikalumu kamu chovula bana ili basulanga ba chisulu ndirumwe bwa 10,000 zimwe 5 zenu kati akagundi ka bed space kabera mu lukaga lusanvu bachitegera life yeri ili expensive dala mukusula ma accommodation so katani sokola waka sente nyingi dollar iligo business tani sokusobola kwebezao zayo case zizayo case bo pia ati ntengamba nkoze ntyo kendeza risk atenga mfuna sente mwe guno bendakola nga ne chali ngendo kubala mu mwenge gwe twatutte nga tu tukoze dida mu ngalo 10 dida mu ngalo 10 kikakadde kam just trip we mujetu watutte watu watwalanga alini twalanga boda bi ne mu Dubai mu nga supply ngo buyembe ba customer ba yalinga inamu obuyembe binagambe bo iligo bazo bo so ngendo chitomlinga manchi kendeze zanti ali siki kubanga za mpako 10 buli obatu afunye 15 nga mpako 10 oba afunye 2 nga mpako 10 ne ngamba obatu kwa tatiba tutwala aba kati tuzuka mbuzi zo mfuko uyo mukajukira nakola nge ebyo nga ntikula ne wafu wano wewe nalikola ku lugi siguvudde ko nagwo mulimu nagwera nchi agukola ke chiro kuba bagula sa mwende ogwe chiro aba baba bo side abadipa abajiraji aba bazo biva ko bamanya kibuga kiri stede nga tugula sa mwende ataba nanga banyu mwenge kuba gwa rais era bajja abana bana Uganda ne banywa bana Uganda bokka bimunywesa kuba tajja kulopa atino mwenge bagunywera ku rais gwa 10 dirhamu eri bagunywera ku 25 ame ku 35 difference ya 25 dirhamu gira bajja kunywera bano mu ligoba badigide wali ne banywa ko katono mu kirabu kuba gwa bay ne bajja ne bakomekereza wano songa ero buyembe bukola nyo sente asaka wangala ke miezi 5 obedwa oba wajja oda sente zonga afuna mudda so nasigala guno muli mungu kola ndiguli kati mbandi mu kayembe planning am mvubu kona spending nyo akula chi black daniel zwade ne mukayembe za baza bay na msajja jaka daniel zizagula msajja nga zisiroko nga mvubu kona nti akula chi mutuzi wa mwindi mwenge chi gwatunda ndigwa deliver la delivering ndipa kuli anti jafiria ngajaka chali umwete kati kakolo kwano nga kiriza nga gana kati somera muono mukwano gwange tukwane mgane polira mwengo no gonja gara sigala munga anti kula naye njagala kuingira mwengo wa delivery gwa delivery guba gutya gwa delivery omuntu asupply nga jana batero mwenge mukayumba mpangisa akayumba ili nayo waliwa Pakistan bali abakwata tenda ngeche kizimbe na kwa kalumu tukeze akalumu akamu nga bada kapangisa 10 kwa nagamba jesa sura kanana kubachi iligo business ye kola ki na ite mu kusudo teka mtesi basadi aba tegedele bajane bakuba mute baba kwata bakuba kubi kachi kazimba ko nibatu walo mwenge so atuko deliver gundi che risk abantu no nti gwe nyonkubira no ngamba Richard katinga bali bapale tuguza ba Philippines wali ya kafeyo.
Jafiriya, Al-Hudaiba, Nesatwa, ba Filipine ba singawo obunji. Ngabola bantu kitola bantu babanji bwekityo. Kati ba Filipine ateba tamivu nyo bali sola kizali ya sate mwenge gwe tutunda gwe tubaguza. Brandi zaabwe from companies zaabwe ze zigukola Ready Horse, San Miguel company yegukole yewabwe. So tuba tubuguza mu irigo. Ndipo guzala isi tugeze nti kugambe ogweme we sate kitumfu tugwaguza kasanvu era banywa kalujanga awaye namba yonga agenda agabe namba yo agenda agabe namba yako banne ti ono mwana tunda la isi bwe bityo kati ngamba kanzira mwenge kwa delivery nayo guyingiza mara kusomesa street scene ofuna yo customer enoli asoka kukozesa by the means mbadde lake ndi badde mugezi nyo ne mikisa sewe mbanjogera kubina ebintu sikugamba ti gogende tundo mwenge Dubai nze mukisa gwange Nti omuntu bakusomera ebyo byonna nze n'okufuna makisa ti kenfunyeemu ako. Nti I took risk, but I have been lucky. You understand? Kyokka ti ne nfuluma ne mu nsi bulungi nti ne wemba njagala okuddayo enkya teeka butese visa n'enzirayo. So I have been lucky Katonda yankoledde byonna. Ogw'omwenge ogwa delivery ngutundidde emyaka ebiri. Mwezi gya kasente. Biri byonna ebirala ssaabifunamu. Nego ni kwa deliver ni mwenaji ya sendi. Kwa natuka ni mfuka my own boss. Mtumi ya kato ni tukezika tui nzo kubamu kayumba. Habana katia diba anajie bali banja. Bata ina biogira. Habana bamu kwa tadana ito mani nadayo. Webe tiyo. Katiyo mwana agena na chukubwa. Bamu kwa tukubwa mwenge go. Eriva kukiriza na hekati fechitu sibiye chukubwa ujemeze sa tunti. Bato ina license insebo jifiriza revenue. Atu mwanabu mani ye kusente. Chechitu sibisa choka. License wajifuna. Sajifuna, zara sin sajifuna, tengo sulu jifuna, kilabu zifuna zile zamani. Nenza, I have been lucky. Ate wadwamu sisi mwanya, chitambala, chitia, obo chitagira. Ate umwenge, nalini kutuna mugundi mubiyalubi, satu biyoka, sisuka u. Nibu mpita nungamba, ndibu jumani, sigenda. Jesita manye, waluwentu na bamba nyinti ya yomba. Bodwa mwiligo business, otegiri, mtu binji. Mtizi mdaba ula mimotu kane manye CID. Naba pleti mbaira njimanyi. Shwa diru. Tunapotunjumwa timbaso ni manyo yombwa eh chibwa andi tubaitabibwa. Ntumanya ni manyo kati omberu cho CID. Tunapotunjuko borwa mu irigo business tegele ibintu binji. So, alisi gamenti abana bagende mu irigo business. Omwengeri. Che njagamenti irigo business eri omwenge nti bagusasola license. No ko nti ndije guli omwenge nabara bonye ndi tugende bagugula ne bagunywe ne fechi bakikokwasa. Ndi toyina license ekola chi egutunda ekifula yaba kusubeje emyezi emeka. Esatu nina bachali banga bakumoda bana badde badde ngamwa katoro sendo zifunye mwingi era business bade tamla bulungi chiche ichu kujje Dubai okujje Uganda ogame kan satu linge ya chinje Uganda chinje Dubai natuka ninko nakoma o kati waje amnesty amnesty jukire badde ke Dubai maze emyaka ena siko mangawo munsi okola ebintu byo ne babizanyiramu okoze ebinyumba ozimbye baka nyumba ko bakasinze ebintu byo bikola nga tobiraba ko bakubye kintu bakoze batechegera so eri omenyekana wo komewe no bebulunje ne bano bobolexeno te bamanya bulumi bo itamu you understand so obo natuka nga jukira visa yagwa ko da visa ngene okuga ko 2017 awo nga gugwako emyaka ebiri yali giweddeyo Nero kwa nina koti case, nga nyo banku watako banku watako ni bansi wako ndimu union, metro station. Union, metro station, yelimu wakati mudeira. Oka wansi, yelimu wansi wabira yonge chibuga. Nani ndiyo ntambula wansi. Mu metro station, jijikole ya interchange. Akasaja nikambu za bataka. Bataka yeninga ndaga mundu. Nga yenka njenji karaganga ya guwako. Nika lagebi ya koti, nika gano. Tipa manye tuzunga abamu haba, polisi. Aba singa nyonyi, percentage yawe. Like 70%. Nika nyonyi wati nikabi gana. Nika antika kotaga, nika antika mmotuka. Nika antu wali kansibira bajita ba Dubai Police Station. Nibankebe bakube bifana nyini. Bakebe la fingerprint scene. Bakuja eye scanning. Bakebe batu ina kubanga liyo mazenga tofu romansi. To ina chukorobele chwali okoze. Kuberi yote baba ne obo bieno duka baba ne bako jira batika court case mukufuru malinga bakwata ngo savinga baba robinjira ko binanga siatinga na court case ngada bajira approved nza abanja send kapa ntaziteka ngayo jukira mukutundo mwingi nasigana ngoba case yange ngangiriko ngera ngende banga bakomaudi nganzira yo kumaudi nganzira yo leta chino ngatenda send jenteka muntu aliyo byona bine ibi bipapula tuli batufudzemo ku myandibyo bibaraga kaba abantu So, nesigana nga following a case, nga niwa wateka msistimu, koti kesi yange sigale soma, nga residency ya guwako, niwa wane koti kesi. Residency sigale moving, you understand? So, tanisa ufuna wakasente, already niwe banku watama, njiba jakunte, ilaba, by the way, yari ya uwe 1 week, nevante,
nebantaniza mune mtundu mwenga tawo ngandi badisi kubakati awo nalimba zyo kuinga kone mukaduku nembiraba ne mtundu ya dalo mwenge nalo asichaina chete kuba nebisere baninga bangenda kumpa jine emitwalo musanvu mimi mukadde nsavu ali bumala ndagera ebiroto byange byabo kadde 15 ngambale kati nsavu ne mbanji mazo jikuonanga dalanjifunye akasiana chene tagane dile Uganda cho ketika sajiva akona iyo nenga chakole no business je facilitating you understand au jiriye bidala bivudde ko chakula lujirwa kabalo akayembe omwenjo gwo kutambuza gwo kutikulugo abida bichina gwo ngivudde ko risikizikendera era chali wangwe bamale yene bamukwata ne yanjigirizo delivery yanjigiza ne nini bamukwata nenzo mukisagwa era chali oyo nyamana nafuna ke fitina kubanga na ina ibintu ngagana biteke tujye moto kanjivugise mvugise ngo mwenge gwe moto kana inga juka nze mbaraka na akasente ka koti so risikizimu nenzi kendeza mwenge chota chichampanguza Ninga kuba nali nfunda nandi bade nfuna kiralu nga nfunda mukuguvuga wano ati ne mugu deliveringa you understand kati ne ninga agama ntike yakatabo kange zirisho zamba de sisule muruka nze binga yaziwanze niwe ujukire bakwata bagere tuka muruka ni yajije batika mu system nganze yajije tuswa fuluma ninga tusavinze gumusanga teje jibange mbaji zanu kusibe emyaka ebiri singo badye muruka mulento kane vugumenga katabo kweke kaliyo oyino serving chine bakwata bino tibado deliver bagamba bade na birthday bade na kunyoma ngi deliver obani kafu ya kutuma case mu bahafu kana na birthday nange vaga gugula gondo chegera oyino ngirije wewe za bera basajja na banyonyora bali ne banta bali banko timukisa ne banta ne batu ala kasimu ka business ne banga ne bandi leasing nenzi okuba kaso embagambe simu baji kuti mdamoji kuba ko yino line empe mukubenga kuno mukubenga kuno mukubenga kuno nenze mnengo tunda popya tunolide cha kujja yo Dubai okujja ne chije Dubai Amnesty wejja ngamba nayo manyi kakoze chance eno ngeze amnesty ka kubana nali manyi za sente ngatebazimba tebazimba tebazimba kati ngende okudamo genda yo ngaje kuloko manyi sente zo bajuka banga ko kusente kwali kone ticket yangu 2 emirates nkomewo ke Uganda malezi lenga yo bulunji nenda genda ngobanja sente ngatebaziteka tebaziteka tebanaziteka yo rusubanza mutashiru ngenda ngama audi methao so mbe maji sininga tebaziteka yo anetuka ne nchivako kata yo banku atako wano wegabero banku atako ngabambo ze byogera ne batika musisi mugadde ko tikisi chali yo bandipata nte bampa sente anetu ndi adalo mwenge ne buchanga mpuli ya nne mpuli ya nna kujakira kujja ke Uganda myaka ina ndaba mingi nge bizu ebintu seko nga siri ye bintu byange biki kati amnesty wajaring kusa chance eyo namba kangene ko amnesty sazye mwendo koti kesi percent mbuleke uli nalima nyo kufunda sente kabiyo percent po milioni 5 juka nali bamazo kumvuruga vuruga mo execution kati ba ninafuna 10 million 15 zedi then nfunye ko ne 10 bilike kasanvu za tiketi ngo percent bya ali chikulu nnyo bisere ebyo ngangamba kanzireke wakanka sazye mwendo ntekeyo amnesty visa eno fulume zike yo Uganda ngenda nzira yoko mutashiro kebera ngabanga company ya close ninga company ekola neri enguzi je na garment enguzi je eri ngabanga company ya close nga kati ne maybe company ya close ati mpa decent ezo kati njagalo fulu makombi gana amnesty ze kan kozi no chance fulu makombi gana nzira ngabulunji ngabino kuba kati duli ndi somera fulu manga simaze close nga court case so nga ngenda baita awiri ngenda ku following abantu ka system bichi bagamba chimba ka court case ABC denja ka bi close nga njagala ku fulu makoko munsi ngaba kana njagala kola amnesty visa kuba kola ya kubufuruma ufurumi abantu ina kudira te katabo ko na yagala kola amnesty visa furumenga sobole okudayo jukira tabo nalira mfuna sente biseri binga mfuna akasente kati nga ngenda kwa amnesty ngo musajja ateka mu system nga aska closing file nga bangambo ina sente bya bali batuje kodira mu 5 mu 5 je mtwalo nga 5 mu 5 okujira amnesty visa nga ngenda mu amal centers bazita amal centers na zibera under tashil ngangenda mu amalu center nyansa sula visa yo ngandira chipapula cha amalu ngabampa visa ya residency ya amnesty ya miezi mukaga nakwa ndafuna mwao obuzibuzi bwe nyo Uganda ati ne nkumonga sina jimara kwa yali ya miezi ena au ne nkumwa ko mu January bili na bikrozi ngabana ne mbire kana njaga na nzile ko ko ewaka sango no kuleka to sendere wazijayo sendere sajia kwa gamina tukani banga anti company ya kurozinga Shigeda ngato fulumensi no closing court case ngako za chance ya amnesty nenkuma wano mu January nenkuma mu January ndabye kunsi ne bintu bitambula bitya business je nsoro teka mwaka sente tuke singi baya chuka da kwa mazina kalika ku 10 ngende okudangali mwa chichupa nga cha 12 ngende bintu munyo nakulika kubisa tungende okudanga gwa rusavu ngende okugeragera nyambo tufunga SSG sobola awone sokane nzuruka nenzira yokka mugwo kusatu
jukire ina lina rumu atesigade jukira nsasula kadde kamu nanisa sula 1200 ezeri katika munga mwe mitwala abiri miezi bibi jenali keno najja mu jamani nze mugwa kusatunga tindo sindikangezo sente zanze nakolida tenzi sindikeri nsasula rumu kuba wala sigaza abantu oyagalo sigaza obaddo okolira oyagalo sigaza mu bulamu bobolimu bisirimu najuka nalimba zono okuwa sanze ngandi bulamu bwange bulala njiri senzize yao kati okuddamu genda jukira bakasoma kuba kusimu ngateri iko bakasoma damu ne bagenda obukitegedde bakintegeeza bakudduka ne batandika okubira abalala ne bafuna abalala kuba kubira kati gwani akuwaliye takyaliwo olukyo takyaliwo eriwadde bampita nze Richard nze Richard ne bampita olukyo so no Richard takyali Richard Gomez kati bampita Richard Gomez anti wali Richard Gomez muzanyi akitatenga ne bagamba nze Richard ne banzibulamu Gomez waabwe so abafilipa ni bonna be bakasoma ne wandi kusimu mbayina ne nakita aba bita Richard Gomez yagenda go back Uganda ruzungu rwabo so ngende okude ekintu nga expand kye kyali nyinyi wensula biki byonna nga tisente byenkola bikende dati diske sigala wentu obo twala opisi mukaga bakwata batu kya suba kudeyo mweyo nsi bagenda kusubeje emyezi tunambye nkoze mukana akasera ati kati nzize mweyo risike kyali yemu ati sifuna kitono nnyo okay kati kusendezo yakola ngo tundo mwenge eyo ene Uganda oine kya makulu kwazikola eh bya makulu nkozemu wali by the way nkozemu lilo losi ngabo manyi ne nzimbi amakani na makagange nasimba makaku mazeyo bayita ku island era ali kane kubira mu nekalango ayagala okugula ku kizinga ayagala kola beach ayagala okulima ayagala okulunda ku kizinga yonera yo bibanja luza ne bisoma mukaga so ngabibyo ngabiyange ku bayogola mu sente zero baba musiyabu sente nachi ali ngambi gulancha ndi nga ka politika atano ku chukumi so abagala ayagala okola beach ayagala okulima okulunda okusimba emiti kyonna business ngagala jikola ku island makubo manja agagenda kukisinga kibakitabusi jenkola business yangera week eje sitabadde ko twayogera mujuri abalamu nali ngenze iyo mbadde simba kati simbe mwanyi simbe ebitoke lwacho wagula kukizinga okay nti banzera miti yana ate wafe wano siguku mwemba mu kibuga wali ku mukaga ali siguku awo ekata lawo dinaye changuza kukizinga nti ekizinga kyanjola wano mukugenda nti nabera ko mukibuga nga maze okuva mu kusomano ne kimbe ekibuga nemba nga ndi yala nengende waliyo mami wange bayo kana muzeyi wange yagenda yo kwa Island kati bwe nagenda nti andiko okusubula eyo nasubula emyaka enda miramba nagenda 2011 nensubula emyaka enda kukizinga nsubula bogo ya sukali ndizi gonja zindi kasola so kati bwe nafuna mu kasente nempanga nengende Dubai so kati bu owe nalinge ne bansomera munti mama yangamba gundi atunda wantu ngorode mba manyiwo nga sindika sendiza nge ngangula okitegedde tebasika gwotu na tebasera yonyo tosera yo tebanna sera yonyo kati gwe boss gwo tunda atano ku 10 ebanga mmeka kati ate obo oli ogula togula atano ku 10 eligula kibanja kubeli katugula bibanja kati ninayo like ninayo wenya 12 acres nga ali mu 45 millions ninayo 6 acres 25 millions ninayo ku acre kam ka eka kamu hanyiza kaguzanga ngati kati kibanja oluzi kati kibanja byeri bibi bwebiti tinzo kuba ne kibanja kimunga chona chigula room chili 5 acres nganyizo kuba nchitunda 10 million kati akuwe nkusale ka eka kamu batu genda funa mu njaga chona funa mu anze center des kati ka eka kamu nyizo kaguza million kale nganya cho kuguzayo ka million nyo no runda yo bange obuzi bwebityo kanina watu wentunda hotike kwa egalo kulunda nti mulimo nyumba ya famu yenyini kulike ebisagazi like 1.5 acres kulike mwanyi kuliko olusuku yona mu wali like 5.5 acres tunda 25 million tunda otunda byache bintu kuba nina kati bya maybe njaga okola business zimwe njuke singana nimbi koze emwe njaga okola no business madam wange yakoma onjaga okola business zimwe no mukivuga then ate kirana nyizo kuba ndawo njaga global walala hot cake kana wemba nina olusuku ngabo sinza kutunda ntunda kati ngo manyo bwongo titugazia sobo tunda watenze nengula mwe chibira ne manje tija chija mwe miti atenze mu simbemu obo tegera kati in business jendi mwe yo sobo tunda waya gala kola beach nina watu nga wakumazi direct obo ya gala kulunda nina watu obo ya gala kati nga wale town kati bobo ya antu wale town is different towns wali island nene nyonyo sobo ita ekasa anje no jiyungira sobo ita kamengo no jiyungira sobo ita wane ntebe no jiyungira sobo ita wane echamfu bwa nonga bugwini wali yakoze beach no jiyungira beach lango ita kumazi ita kumazi wabote ya mazi na wukuita wanji nti akakutu bukutu bwe kati akajibagenda jibalambuli ebyo bishubilu bipokopoke bibinyonyi bibaita pokopoko wali tuwalisimu tuwalisimu gondi agency
ya wai bakaita mabamba kakutu nyote kaliko wa dejengo era woda chikanyobo sate no ingira ku island oita kasanja uno ina woita kumwa walimo kubo ntinobo ti amazi tiwaluwe kubo akatunda kaliko mayengo kagano ti oisa direct ntebe wano nakutwa kala kali eno side ze kamengo nekati amazi gana gali direct gano ntebe nachugo direct no gayingira negana gegu ne wali osobola sana ove nachiwogo no genda wano echamvubu no ne bakuvuga ali ku pichema kutwa kumara bagwita mabamba kakutu kutu kwe katika ingize moto kuba inga moto kuziyingirira no sana no genda kwa nubo na abati amazira bagulayo ari katika genda sibo lugudo luve bubberenga lugendo genda sala wali ero kuve bubbere lita wane kasanje bayita abati abugoye duyingire direct bali baina guno mwaka chimanyi by the way bagenda baba tuzimbi omwaka ogutandika sama tukati bagulayo nyati takali badeli chali lya raisi nako nzoganyo kunguza katano ku 10 Katana kuchimi obo gula mtawe neba jakuguza obukadde nga anti kaneri wali yo obutawuni obo chitegeta bajakuguza obukadde busatu okolya ka business wanga tugezi business yo nekola kubeli ekisingo kola bantu bachakaze libala lya cha pa libala akaba choya gala chonna kuba wali abaina mafamu na mafukuri kuli ya mafamu kuli ya malwaliro kuli ya masomero secondary schools kuli ensozi nsozi kuli obunalo bwenja ensozi ezenja wulu chibuga chizibunga busi chinene nyonyonyo kati go eryo lyotunda lya cha pa lya akaba nene cha pa nine chapa ko ekyo kumazi ne set nyingi munnyo ne kati lyentunda adi ya muntu buntu ngosobola okwegula okyegera kyentegeza bobo yakadde okwegula ne byeri bibanja eti banajira nnyo nti oli afe nnyo ku kye chapa bo kitegera kyentegeza ne bobo yakadde chapa wegula ngozanga nzanzo okwegula kati nina like 3 acres bobo yakadde okwegula omusajja agamba nti bobo yakadde okwegula like 2 millions tali mesa bobo kitegera tebali mesa so bobo yakadde chapa osobola okwegula naye nga obeera kuba kati nze niwe nazimba wennyini amaka gennyini sina kyapa si kyapa nti yali aŋŋambyeko nti abantu bonna byabibanja ate nga balina ebibanja nti waliwo omusajja gwe mmanyi alina amafaamu agasuba mu 5 kuli bamuyita Muzeyi Kabanga bamumanyi abayibusi nti naye alina like 15 acres nga faamu naye ntalina wadde ekyapa amukonkisuwa ye nanyini kibuga ekisooka kibaite nakusaza mu tawuni kumpi ekibuga kyonna yonna wuwe awasooka saidi emu yonna wonna wuwe Turi dambla yo code for tutwala yo dine tulambla ngo SB family. Wonna wo yagalira kubaka tineno wiki nakomye ogulo mbadde yo mbadde mukusimba mwanyi mulusuku eyo. Njaga kulima green paper nayo lusuku lunji jakuwa kutoke ndoza by the way. Njakuja emeze jijja. Elaba aba SB family abagobereza ba family tu kidize tujja kugenda yo kutulambula ko kukizimba ngabo se wo mukuru ono. Obulamu bwe butya kuva wa government kanze Uganda mbereke Uganda. So nasooka ne nkomawo nimujjalo engabo enkugambye nenzira mu gwokusatu kuba nda nisigadde erinsasula terenti ate nga ndi eno nina okubitereza closing wifi bikinga bwomanyi nekira nali ŋŋenze nzire mu nkole neŋero kigira bwe nti nga tekikyapiikinga nsigazza risiki sente expenditure nene ate nfuna kitono ate risiki sigalawo eri naye nga nebyonna katonda byompadde nali nsabye miliyoni nga 15 ndi baŋŋenze bweru mbonyebonye numiddwa ebikunda toba nnyo bweru eyo nti nasula kwenze nebweru ate awo tetutuuse ewaate kuba wetumala okugira atisagala kuzzayo mabegawo bijja ba biwanvu nnyo tembera nyo nyo namaze okugibeera muntu obyensuzeeko ebwe nasobako wekira ebweru eyo mu shari gyeera mu indasweri eyo musajja bito tuwo omulimu wetwatuukayo nga tulina ebyogera n'atusiima nnyo naye bwe twatuuka natubuzayo muzirimu neŋŋamba namukulisha natya okulimba omulala namubuzaga namukulisha naabuza omulala ye naamulimba twali basatu namugamba nze ndi musiraamu namugamba ogenda kufuna okusoma mirimu gina litumene mugenda kusula kani tuba nga tusula munda nga bolaba nti eri villas bazi villas nti villas zibo bazi tula bwezi ne nkati nga mulimu ebitebe bine ebikadi ebisofa seti nga tusula mu ngobo bwa week says nga tunda fu bati sosolo zo sente ne tusobola okupangisa ati wetugendo sula tuvawo nga tukola ko eri twaine ebyogera ne tukembera eri nga tukola 12 hours supervision eri tight atuba nga tujja bisoba kati atawe mfunira chance ne batuga mbaliwo musajja mugenda Abu Dhabi ne batusindike ya Abu Dhabi bayitayo iCard geti tweyo Nwayo leo catering msajja akwata tenders msajja onatuwa emirimu kuba twaina passport za finger taina bana bakozesa bakali wali bantu bataina byogera ati nga osobola kubanga gokola kuri regency hotel oba kati nga nze nkolya ku four seasons hotel nga tumula kolya kalinga anti bieri Africa same nti bwe twatufanaga nemu osobola kozesa ekyogera kyange olage ochi visa kyo noyingira ku check in Africa same so check in ati no mtu alwa okuloza nti uli afirira mu company kuba ali akolya mu company nga ina company mwa kolera mwa afirira bwebiti so ni nkola kumezi hotels 5-star hotels na kule yonga stewarding na kule like 5 months kata uwe navao ni nzijane nyingire vya laptops wavamu vya laptops unapanga ni nyingire omwenge so nzo emirate sizo nanzi bademo yue yendi wano mochibatu okay. Kato Uganda yeri Uganda
nsi nungi nyo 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 ate la nalinji agana nyo sina mkubi wachiru na mbele yanjija mu Uganda na ye mpozi Uganda nyuma nyongo ina mpati after party ngo ina mkasente kukha ina na ina mwaka tunotono kuba nasiga sasi chakala nye na chakala mkali faini kubanze nalipa sita kwenye kumuzungu ya Ulaya Dubai na wana wasa kwa kumuzungu nesu msafu minamba kari jana wala bubo muzungu aga crossbreed yali inga half Jordan half America yali Jordan na wana na miezi msafu chabula bisa ali vegan nane merida ngataga na ndia nyama tebu mba nywe demu njaga na ndia kanyama nibu nywa mataga mwenye nibu mba ndide chini chona nga jie abala banganzo msezi nituka nida bange mbeda sijisoba ya nende tawazara muku kana ya isi siba ntaipu zoe zizala banobola banti embwa za twalanga abana kuba abazungu batebatege type za yenga ine embwa za bilinga bibana nga natuka nga nimukema kimanda bibyo kuzala babiri munenga agamba wali batuso okwagala okuzala nga ajja kwa family planning ajja kwa adoptinga abaina bibakozesa necho ti aina future ne aina kumali ya budde bwange mu Dubai ne nchibara mungagera kunzitira future kale bulamu bubi okuchakala bino ya na discover na labi nsi kuba binali safu na chance nze byeteekamu ugenda ku mchifu ekyo nagenda ku Pam Atlantis twagenda ku bife byenja ulongo kubole mukazi ina boli card mu buli chifu mugenda ku virtual reality ni mugenda ku mu byo kusanya film de bitasoboka ni mugenda ku mu cinema zino laba ku 5D no tuna lugacho kino kisoboka mbutunga mwabaza film mujya lenga mulinga mwabazizanya abagizanya si ya nalabo bula mu kyenda mufuna mu chokane ebine bya center nagenda tulanga mali abudde ne concentrating ya kubyange ne tondo mwenge gwa ngatu omba omba omuntu ali eyo nga yale tazo gende Dubai oba munsi yo na ya mwalabo chicho mgamba kanjogere ku UAE Dubai kali Dubai ante baba tu Dubai ate jibata UAE UAE the 7 emirates is called Dubai yemukuzo ne kati nseze za abalabo zikanjogere dala ne zichefananyiza nga bulaba Saudi Arabia nga bulaba Jordan oba Oman ne kati njogere ku UAE jemmanyi umuntu inga yandi yagadde ogende chintu echandi bade tufuse gende mu company abadde okimanyi nti company zino tumwana ye wola sente na wayo na mali miezi 10 katagenza tina agenda nga agenze ku chifu bamugamba sente nange lindala tichokanga sente zilize ye wola zilimu amagoba so mwana wa agenda ku visit visa ni nga ino mtu kwa manye agent nga namutera visa kwani ba agent ate bafuka babbi ndi omwana akwa to mtu namwa visa namugamba kolidi ya miezi sajukira gobera ndiga gobo manyi ndi oli wakulaga visa iye fulumye kutuma ina ku manyi visa bajisoma bitiye yo mwezi ogumu ne ye satu oba kitegera to mwana susude visa ya miezi satu atatu seria ina ya mwezi ogumu tabada afunye chance efuno omulimu chokale residency process emana mwezi mulamba nti at least ina kuba na ya miezi emeka yesatu ati awobane chasi ti wabano nzombo limu nefu no mulimu ngateguli iko sadi part ngateguli iko midomani aya naguno nyati abano nya ili changu nyo kati wale ba kunganya ba ndo bania square by the nadi ngambe na square ti bania square abana bano gane ba sinka ni wawe basangi bwana ma mwana amanya interview eri yodi wale bene byokubo kula kuindi ndo kuvana yo gado gende yo ogenda kati by the way sagara kwe kubira kalangu kubyafunira abantu visa nenze mwembo omuntu ampadde sente ze za visa tugeze ngayagala genda tourist visa no we 24 hours nkwa 2 days visa bila out emyezi satu nganza jikolede emyezi ngoje kolera wa anze ndaba agent nze kati badde ne kolera kati gami nagija mugo ku January nenze mugo ku satu nenkuma mugo mukaga nenze mugo musavu nenkuma mugo muenda kati nenchisiri nga nenchita so ni nawe agent gwe mind that approved ya kulea company gwe ya msindikira sende mga teka visa haji yisindike 2 days bila out ticket ngo yagalo jugula wana ticket liko na gamanti but cha ticket che changu nyo necha visa kuba muntu akulimba na kolea short term visa yo visa yo mwe ya umwezi gumu choka ngato mwa descend za miezi 3 kitegeza ni wobo funye omulimu ato ino kola visa change ochegede bachintegeza dongere muntu na ye miezi 3 bani chance nene efuno omulimu that tugeze nga omanyi kyekyokola tugeze kati nze mba manyi nti nkusindika gundi ajja kuwa bed space bwet sekwira bulango sitwala ndi wanyi bantu bwe sekwira bulango ne manyi amanyi kugambi gambi yo and one kizendera genda yoko ma oyagala genda kuchala kunonya kola ki kola sente atuva ku kino kino kyo liko kitufu tachiva ku nenga ayagala ogende ebweru chenzo mugamba ba funa ba funa agent omutufu by the way sekwira bulango mzibomba mpadde sente zokolide visa we enako bili ebira out atinga ya miezi 3 jobo sabye kunyonga ku ngambe ya mwezi gumu
ninkubulira ddala ekituufu nti ne woba ova wano nkubira omuntu ne mugamba nti gundi ogenda muli sivinga ne besipesi yo nga gyeri ate nga ajja kukonekita nti genda wano nga sigaba nti emirimu gyegiri genda ononye emirimu era waba ku depressi mwe banoonyeza emirimu starting from ya wifi eri gali nga masannyalaze buli wamu you understand tinekuyita nti kwenyini osobola ofunako omulimu ne connection zo osobola ofunako omulimu so bw'oba ofunye omuntu tugeze enganza amanye ekituufu nga sibi ya company ndi company ya kutuze miezi mwenda ate kututeri mandi company wanujiti kama nizi batu wala nga basa soleri ya nkumi sato kama na iba ngefuna kumwano yo tugeze saka kukira mnanyoga company wantuwa ni daba na baba fili daba fila Kuwait tuwa ni daba na mirambe sato wejijia kumawo ilanzo Facebook live mbade mbukola neku YouTube channel ya ngeruchi veni tambu inako wabana bafa tuwa tuwa na babu wabale mirambo mu company wabana kumawo na Uganda wabana ipa gende Kuwait bafa wabana mnyanja wabana hapa umbani wabakula ya kuwa ni weyeba katia zukuka nina femina mbesa tujua ndi jikomao Charles Baker zine John Torres mjuzi neyo ya fande na kalima ya tuyamba wado na mfuko yu Alex Mango wa Child Smile Vichy ya biyengira mne tuwalu anda paka wana ipa kumiyo nemi na mbojama le miezi sato ngati jikomao so echiduwa uboge na mwe UAE echitufu oina kufuna omuntu omuntu fungadela kwede longo term visa ya miezi sato notuke nufuna omulimu gonga tekulimu third party tukezo funye wa waitress tugeze nti bwoba bakuwe 13 bajjazi kuwa direct hotel jona abokoli 10 meka so obera under company kweze 13 bajje kuwa bakuwa kolwenda you understand ochegere chendegeza chichizibwe chiri mu muzi company zizino nebo ogena nebo sabira omulimu gono ogufuna pazi nobo ziwe bovai nti omwana rusayinza okuba inaka kadde ngati abuli awasaba akakadde ne nti laisa agula buwanana nti akakadde ako bagenda akakusaba okaweyo ne olya olusa akalye buli oba kutwale ku kifu akutwale ngoli gardener akutwale mu construction fete tusobola minimo ya construction babenga liba siba bafa nina bana bade bakola mu okubisawe ningo mwana eva mu nyonji batikege ne banga desi batwale mu namba jitaka wansi we satu eri dungu fete tusobola obulamu obwo tikati nze mbade mvudde nti mbera mu AC nkola chiro nga ndi mweru kati bulo akasala keno kikanyike kanzirugaza amuko konge dokunzirugaza am tina ye eri mwana akola mu construction no mulaba kaberanga mu rugwala mudugafu ala edungu liliyo cha mwana mama chivula tubera mu s kati noko obo bulamu bwa abo alaji nze alaji otuwa s nge kutamya tebo jijja ku bugu muno uli atinga senjiga jiddeu alaji kati ndi munsi enunji tutudiwa ndi tunatuyana tashobora kunja kati mu Uganda baba kuwana echo nacho kuba na chimala okay katumba bombo bako busembayo obako busembayo company nje jiri registered zitutabana nsobora buff but sobora do buff followinga ukitegera nti bino bo kugambe labor trading ze zimu ku company singo kola cent nti kugambe omuntu walinze nani tuteko kubana Oman nani nakoma kubasa tuni nchiva mwanda ba sija bisobola kubanga omuntu ayali abisa okusanga atali cent za bendera banga baro bagala ku ntima Dubai bansibe kwa bali ba police omuchala no musajja bali bampade dilo ngabagala bene 10 yepi ninga chali kuna kulanga gana ku kisawe ngati cent azilia so nembivamu ekintu ekisasi nzofuna zenti omuntu omuwalabu eri akugula kanana era abaana babagenda okola mbiyumba nebwe yekyanga atya musajja ofula babatanga yekyanga ola bada mwaka kanana kakotadde muneri kabera kanji milioni 8 atina wono wanotola atinga nakutute bamusasudde okitegede bakigamba ne singa obofunya omuntu omutufu amanyi mu butufu nga ddala nekirale bangi bamanyi naye nga mubbinga wona mwasente zajja zikola ki siya wana wana na nze ndi mugaga kumutima ate nkozi uke nina akatununzizo bula mbwendi mu bunyumire Uganda ninewe mbasina lero manyi chanja kukufuna obo kitegera so chandi bade kitufu mwana wabaya gara genda bweru afune dala agent omutufu nti dala agent gwa bafunye nga simu ferenti namukola visa agende ku visit visa apangise bed space akere ku machano nyo mulimu butufu wabaya bisoma dala nga yasoma agenda funa omulimu ati wayongera kuyigensa ajja kuyongera agende kuchi ne company one tugenda kufuna chi promotion tugenda kufuna chi tena wale wona bakumulinga bagesa bila direct wapa kuwe 12.5 siba 12.5 ngazizo okay tuyanzo tuchairako tujja ku party 2 mujja tukiza tugenda ko kukizinga rusi je tujjo kubera nga tukola program ya fenga tulambuza ebirungi byakoze mu kutunda omwenge Alhamdulillah. Okay, nayenga orine SB4 ku SB4 Media. Ngakama chino chimunti subscribe, sharing a video yenu. Atose mese egwanga letu Uganda, nensi ezidanye. Wamita SB4 nkoze ne Wade XP.
ko kamera msaje wa kabinyu msaje yo mulaba na ya tobere Dubai eh nda muwedde na muwedde nga chabuka kachi avayo nacho yali ngato eh yali na mbigire enange ndandi badde mvira yao nga sina chene na nemanyi ga mukamba katunda katunda ya nyamba nokwebelera nenga katunda ya mbedde ombyonna kuba banji bali mwa banji bali mwa kati wa nabo benyine abafiri kuwait yabali bebamu kuli jimu ya fe yali egenze mu company asa so katunda ya kuli debyo ne bisinga kwenye zo gamba okay nenga mukuru wade ali nayo nayo YouTube channel bajiita ITV Uganda yoyo kuletera mawulire agenja ulo ne bilingange byo so gende so gende yo nawe no subscribe na ku channel yo no belanga atomanya bibotale ku SB4 media bisanga eyo bamda SB4 muzikuru akabajja mubere bulungi mweraba.